waliwo ebika by'abantu bibiri. Omuntu alowooza ennyo oba ayagala okuinvestinga ennyo mu relationship oba mu mukwano byandibadde yeegendereza ennyo. Ekika ky'omuntu ekisooka yoyo agamba nti tasobola kubeerawo w'otali. I cannot live without you. Ekisooka statement eyo erinamukko obulimba kubanga abaddewo nga tannakusisinkana, musisinkanye bukulu, abaddewo nga tannakusisinkana ate era akyasobola okubeerawo nga toliiwo. Ekyokubiri ekiri mu statement eyo nti omuntu oyo ayinza okuba teyeeyagala kimala, nti alina gw'arilayingako okufuna supply y'essanyu. Omuntu yenna agenda okulilayinga ku mulala okufuna supply y'essanyu, omuntu oyo aba muzibuzibu. Omuntu oyo ajja kubeerako muzibu ow'okuba naye, agenda kuleeteramuko ka stress. N'olwekyo olina okubeera ready kubanga gwe gwagenda odipendingako okufuna byawulira nga mu bulamu byetaaga okuba omusanyufu. This person cannot live without you. Kyalowooza mu bwongo naye ebiseera ebisinga si kituufu, era naye akimanyi si kituufu. N'olwekyo bw'aba akimanyi nti si kituufu agenda kubeera stressful mukko gy'oli. Naye ate era ne bw'aba takimanyi nti kyayogera si kituufu, ekituufu kiri nti era agenda kubeera stressful gy'oli. Omuntu ow'okubiri y'oyo alowooza nti tosobola kubeerawo w'atali. Gwe tosobola kubeerawo w'atali. Omuntu oyo yeerabira nti naye akusanze bukulu. Obadde olina bw'obeerawo ate era ne bw'avaawo osobola okubeerawo. Kati omuntu yenna agamba nti tosobola kubeerawo w'atali, olwekyo probably yekyalowooza kyabadde akolera mu relationship obw'embeera gy'acreatinzewo mu bulamu bwo gye weesigamyeko ennyo. Omuntu oyo naye agenda kubeera ne stress mungi gwakuleetera. Alina ebintu by'asobola okugaana oba oli awo okukola ebiseera ebimu w'obadde omwetaagira because ayagala okukakasa nti tosobola kubeerawo w'atali. Omuntu oyo agenda kuleetera stress mu bulamu. N'olwekyo ebika by'abantu abo babiri gwali mu relationship yonna gy'oli wandibyetegereza nnyo. Bw'oba omulina omu ku abo manya nti waliwo akaseera akagenda otuuka stress akwata akati. N'olwekyo bw'oba osobola okulaba sayinizi nga bukyali, zeetegekere